Aba mothers ilani mkanisa All Saints Church mutundi bakozizo nakulumuliza wabwe Mariamo kwetabidwa akabantu banyi kwa Reverend David Church entale Salongo musumba busumba mutundi ngo nategeza tokusomozibwa kubadde ndo kubadde wo nina abasabu gaseri ibagenda okulembera boto gasha mukulembeza abadatu gamanga tuyigiriza tyobera useless gamchaluzungu tyobatogasiza kale no banafa bakulembeza abazze na abanajja tusaba katuna mugwanga linatuyigirize ugacha wakati mukusaba yingiza afumba apya ni bakubebira ndi bakwasiba nebirabo ebakasante bayingide president wa mothers union okuvirwero dina sekabira ya bulide chikambo nasaba abantu okubira bagasa eriye gwanga abasabye okwesiga mangu mateke 10 atunagi yatuwa nga tuyisabunje okusolo gasa abalalam asebe n'abantu okendeza malam nga bakola emirimu wano wajo nambalira abakulembeza b'ennaku zino abatagasiza abantu baabwe olw'okwagala ennyo sente bwe tunabeera mu nsi muno nga tetugasanga ne babuulira enjiri tokyuka ogamba siirokoke sikole ki siirokoke ne babogera ku bufumbo bw'empeta ogamba bumba saaki bwe sigaza omukoko ekibi kyo naye obwakabaka bw'omukulu tokola ki kubango badde mu nsi muno nga tokola ki nga togasa No musumba obusumba bibira Reverend David Sikiziva yingiza abakyala abafumbo abapya 5-5 mu kibiina kya Mothers Union mu busumba buno omukolo gubadde ku kitebe ky'obusumba ekya St. Matthew Besania mubeereyo abandi bagwira abaana bagwira emirimu gyammwe so obutaliko kuminiti tulemu babaako leero ne bulijjo emirembe n'emirembe Yehuda Christine Ssenyanja mukyala omusumba we Kavumba y'abadde omubuliza omukulu nga abulidde abasajja abafumbo okulabirira abakyala baabwe mu byonna Abuminda abakyala abatebwa kitiibwa naddala bwe kituuka ku ssente zibamalamu ebitagambika. Oli n'agamba nze ku ssente tomuwulira ku ssente eba sirina nsonyi bwe gamba n'olaba nga ebitundu ebimu byatalina kuyisa bweru abiyisa ebweru naye nze nga mmanyi wano mu butonde ekitonde ekikazi waliwo ebitundu tosobola tambula ng'olaga amabeere go so atambula ng'olaga ekundi so akulaga bisambi byo ng'omukyala Agami tofumbo butukufu ndagani ebirawo wakati wafumbo ne Katonda ngofumbo waluberera Temuloza nti olunaku lw'embaga kujja nga tutambula mu kkubo ne tukyanu Reverend Sekizibu n'atugati olunaku olwo lugenda okutuuka nga bamalayika batudde dda mukulu n'ebitabo nga bimaze okubikulwa wabula n'essaawa nga go bazegedde dda ategeeza nti abasajja kino nnaku zinebakirabira ne bafuna abakyala balala ate n'abakyala bwe batuuka mu bufumbo ne bawankawanka ye Dorothy Kayemba akulira Mothers Union mu busumba bibira akutte abakyala okubeera mu kaseri ekkanisa ategeeza nti ekkanisa ziri abiri mu musadde z'obusumba bibira mu muvudde w'abakyala 5-5 abayingiziddwa mu kibiina tuteekwa okubeera abagasa abagasa abaana baffe abagasa abaami baffe abagasa ekkanisa awamu n'eggwanga kubanga amaka mwe muva abakulembeze batuusa abo Nemembe Brian wakusakide gulino kwa Okede TV